omukulu Yoseti Bahalo tapasira mtano wa Karekezi olwali dala biseko eri mu balamuzi be abe chimpatira nayo gire bigambo bingi nno nabalamuzi bagezaako kutisa tisakoga Uganda ekoti yenyini ejuddemu abafere abafere benyini batisa tisa bana Uganda omulamuzi toyina kutisa mu na Uganda omulamuzi oyina kusoma teeka eri awandiikibwa lyerino okulamula omuntu yenna so sigwe kutisa tisa kati bw'otiisa tisa omuntu nga tannatuuka mu kkooti oba nga tannabako kye yakoze gw'osuubidde nti ogenda musalira musango ki so nnabalamuzi mwetereze mulekera kutiisa tisa bannayuganda omukulu Yoseti Bahabura otabasira omutano wa Karekezi bw'abadde ng'aliko ku kkooti enkulu ng'agenze simanyi okugula omwaka gw'amateeka neneebuuza mbadde ŋŋamba nti ekkooti enkulu yennyini ng'erimu osaabalamuzi gwe bayita Winyi Doti Winyi Doti gwe saabalamuzi eggwanga lino lituuzizzaako ebikolobero ebiva mu mikono gyo ne mbwongo obwo okuba nti okula okusalawo kw'ekisiru okimanyi bulungi nti akalulu akaakaggwa ak'omwaka 2021 ngenakoze omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye nti twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obujulizi bwe buli naye gwe kennyini wavaayo n'ogamba nti Yoseti Bahalo atabasa omutano wa Karekezi awangudde era ne muteekawo ensalamu ekimpatiira ne mutwala akalulu kaffe ne tugamba oke tujja kabanja process by process kubanga era tunatira okukafuna naye mwami gwe ekikwawunyisa olwevudde oyogera ekigambo nga ne mukama eyita mukama waali ne mukama onaava nayogera ekigambo ebintu bino ebimukola bakulu bijja kubaddira ate mu kubaddira abaana abasalira emisango bajja kubanga beesigama ku buwaayiro n'obwakati omutadde mateeka ago gennyini era kye nsiŋŋambagamba message enkulu eri mu kigulalo kya luigi kyaleero eri bweti omukulu Yoseti Bahabura atabasironda agenda n'agamba nti ye ye yazaala omwana Muhoozi Kanyirupama era Muhoozi Kanyirupama yamuzaala bwe yamala omufuna nti mulenzi n'amufuula nti yagenda okuba nti akola okuwoolera eri omuntu yenna ali bamutuusizzaako obuvune bamutuusizzaako ebisako gy'okuggyako eyo katono oba nakatuukiri nabagamba ku nsi kuno teri kintu kisinga kuba kyakwebuzaabuza ng'afukanaaba nga kibayita emyaka omuntu kasita atuuka myaka 7-8 era kino njagala nkibagambe mwetegereze nnyo sitatimenti z'omusajja eyeewaŋŋamizza mu ntebe z'akola ennaku zino omukadde talimba kubanga batakyalina bwongo busimu busobola kukweka kyabulimba na kyabutuufu kyonna ekimugira asobola okukyogera sitatimenti za Yoseti otabasira omutano wa Karekezi ayogera ennaku zino avuga emazima g'alina okwogera akugambye nti yazaala omwana naye ng'ate mujjukire nabo wasitole ne mbagamba nti omwana ono ali matankale ng'empale za Yoseti kennyini mu buwangwa wabano abantu bayina ekintu kye bakola mwe kimutamanyika nkibanyonnyole nga sinagenda mu maaso kye bakola kye kiriwa ekituufu kiri nti omwana ono gwe mulaba Muhoozi mutabani wa Museveni kubanga ye ne Salimu Sale baaluganda basibuka mama waabwe omba kuba baabula kitaabwe Salimu Sale tatawe Musumaali ono Museveni tatawe Munyarwanda so si Kaguta tebabalya sente Kaguta si yazaala Museveni Kaguta azaala baana balala ne Salimu Sale amuzaala si ye Kaguta tatawe Musumaali bagatta nyaabwe kati enkola y'abaana eri bw'eti mu buwangwa obw'eri eggwanga lyabwe eri abo Banyarwanda abanyampi nti bw'owasa omukyala gwe omuvubuka bw'owasa omukyala taata yennyini y'asooka okujja okukebera ku mmere wakuunira n'oga kujja anoza kumva nti enva zino zaanoze zetugenda okuweesa ye ente ezaffe bazitwale era omwana oyo bw'amala okuwasa omukyala oyo taata y'asookako era omwana bw'asanga taata asimbye omuggo ku luggi kitegeeza omwana takonkona eri waliyo emikolo gigenda mu maaso bwe kityo ne Yoseti Bahabura otabasira omutawala wa Karekezi beva mu buwaŋŋanguse n'atandika okukola emikolo gye yakola egy'okuyeekera eggwanga okulituula mu mbeera eriwo yalina omukyala ow'yennyini maama wa Muhoozi maama wa Muhoozi gw'agamba nti yamuzaala yes maama wa Muhoozi yamuzaala mwannyina wa Andrew Mwenda omukyala oyo yasavinga ng'abantu babiri yasavinga nga Yoseti wasala mutano wa Karekezi n'asavinga ne Salimu Sale so information gyenina eŋŋamba nti Muhoozi mwana wa Salimu Sale lwakuba nti waluganda eri situla omwana asigala waabwe mutunuulire figa ya Museveni mutunuulire ne Muhoozi mutunuulire Salimu Sale mujja kutegeera ani nannyini mwana oyo so lwakuba nti ono akitwala tebaagala kusola famire yaabwe nekibanyonnyola dda tebaagala kusola ni mwana wa Salimu Sale kati olw'okuba nti ono ye mwana aliwo ali mu public alabikako agezezzaako okutunda ekintu kye n'ekigaanyo okukwatayo kati saa zino twogera zina agamba nti omwana ono bwe yamuzaala n'ategeera nti mulenzi n'amuwa erinnya erya Muhoozi nti Muhoozi kitegeeza revenge mukulu Yoseti nabo abatuuliza nyala mbategeeze mu banyankole oligino bemmanyiiko
bono onyeleza erinya Muhoozi ojadde nonyeleza ako ngalitegeza kintu kila so siki ne chono ono mwami aine bintu byaleto okubuzaabuza abantu nokutegeza abantu kyekyaba ayagala mukuru yose liti bahabula tabasirudo ogezeza ako okubuzaabuza abantu oli musajja munyanko oli tuli munyanko oli musajja munyarwanda pure amanyago gwe yoseri tibahabulwa lutabaisirwa wajja mu Uganda mu emyaka 14 njagala obulire gwanga ero litegeze wajjanga munonyi wa obudda mu nyoko kuleta kubanga wajja na nyoko osobola okulaga enseno empapula zo kuwafunira refugee status mu Uganda kubanga na zito zilina ekyo nanyija na kinyonyola abantu kati binyoda mu kutisa tisambuli veju tukimanyi nti embwe ezalambwa gwe obutemu bwo atekamba nyonyi na kino mu kitegere bulungi nnyo omuntu akyasinze obutitizi ku nsi kuno ye muntu aina ekirowoozo ekitta omuntu owamanyi tatta kambawuli ebintu bino bibiri omunafu oba omutiitizi yakyasinze okutta kubanga ekisooka tasobola kwajuwinga na muntu tasobola kumanya nti onamusinga lwaki akozesa buli kimu ekisoboka okutemula yakujja okubanga omusinga waliwo ebintu bino bibiri waliwo empologoma yesinga amaanyi mbisolo byona mu nsiko mumpulya bulungi empologoma yo bwe kukwata ekulya bulgi naye ate omusota bwe gukwata kubanga omusota gwe gusinga obutiitizi bwe gukwata gukukwata ne gukubobusagwa ne gukuteekamu obusagwa ngera togenda kuwona kati omusota bwe gusinga obutiitizi kati bana abantu embeera zaabwe batiitizi nnyo era ffe bannayuganda simanyi batu abakiki ne tusasobola kulaba mbeera z'abaana basajja nti batiti n'olutalo siibaalulwana bino ebyambalo byebyambala n'okutubuzaabuza n'okuba amasasi mu bbanga kankubuulire nga kaabikkuse mujjukira baagana Ssaabasajja Kabaka ogende Kayunga mu nnaku 2007 yali amaze okudduka yadda muzze tewali kwekalakaasa oba otoloyiza kusituka mu Uganda ne lumala ennaku 2007 ng'akyaliko tekisoboka aba yadduse dda kubanga basinga obutiitizi tebakyasobola kwagala kufiirwa bintu byawadde okufiirwa obulamu bwabwe sono tebabalimba kati mukulu ogambye nti wamuzala kukola revenge no buulira abantu nabagamba wano nti mwali mweguza ngu sitaani yazala ina n'abazzukulu Museveni yomu ku baana ba sitaani Muhoozi Kanyirupama yomu ku bazzukulu ba sitaani kijja kitya bukyanga lwanga lwa mindi bukyanga Museveni ajja mu Uganda yatandika okutta nakati akyatta n'omwana gwayogerako yatandika okutta nga yakayingira amagye nakati ali mukutta kitegeeza ono wagambire nti yazaala omwana okurivenji nga kiri vice versa silvenji yatwala embeera zaabwe bonna nti bazirinako kyenkanyi nti ono kyakola era muwagira n'omuwagira mbikolwa bino so saagala obuzebuze bantu okole statement eri nti wamuzaala kutta bantu omwazimuzaala kutta bantu lwakuba nti mwebuzabuzanga abafuka banaaba mukitegeera bulungi mwebuzabuzanga abafuka banaaba so nno nja kuma bwentu ekigulalo gye kyaleero ngende ku programu eyaleero eyandeese entuufu program ayande sentufu okusokera ddala njagala kusoka ku sasira muganda afe chuma cha Yesu munafe mu struggle yafiridwa tatawe yafudde mu ngere tatende tegereka ndoza voice note mwazifunye ne information mwazifunye kubaya baddeke ekiro mutumbi ngakola video sasa bode kubira kubanga ngalo yanade yumoza chalo nyo muganda afe chuma cha Yesu firwa ku mzeyi mukama mumuze mirembe oni muganda afe mwita beka yafiridwa tatawe Haji Mulamba yafiride mu dwaliyo Mulago Haji mukama akumuze mirembe nange na muganda nge Baker Julio na mu USA mukama akugumye kubanga oluwa yentosobode kuzika ku Haji naye kirungi nti Haji akutusiza obadde oba akutusiza buli tosobola okweta kulira nawe takulira abazzukulu bo era process bwetu bwebera nti fobo tukulamu atabazadde Katonda batwala fina tusigala usongana nawe chuma cha Yesu message yemu nti guma mwenda basobola kubanga muyamba ku chuma cha Yesu kubanga enteekateeka yo kuzika jukira omwana yagenda muwanga gusetaina nsimbi musobola kubanga mukwatagana chuma cha Yesu mbeke ngeje musobozo kubanga muyamba mungeri mwesobola sobola kubanga azika mzee iwe bwetu chone munaffe munabya bufuzi munaffe eranga kansala ko district ye Kampala omuchala Nusufa Nakato bambi na ye kitawe obatata afena yali mumbere tali nungi ali kuchitanda afuru bujanjabi so ne muchala Nusufa Nakato nasobola mutu kile ko mka box kwa kamine ye tabo buyambi mutu kile ko mugere ko naye asobola kubanti ajanjaba mzee yi chikanse chimuluma atenga yaninga amuyambako ate mmanye mbira bwe mu Kampala so mulwanyi mu naffe Nusufa Nakato buli asobola mutu kako mu kabox ke please amutukeko ayogere naye asobola kubanga abako kya mukwatira ko obekiguli ya magale diba asobola kubanga jaja muze kuba kasa muluma so mwanyi naffe Nusufa Nakato bambi mutukeko mu kabox ke musobola kubanga mwogerako naye enamba imujirina isiyo na mujirina musobola kuyamba mchara Nusufa Nakato
ntandise bwenti olwaleero. Simanyi Yoseri yatulogera era simanyi Yoseri dagala kiri akozesa nchiddamu simanyi Yoseri yatulogera era simanyi Yoseri dagala kiri akozesa Uganda nga mujiraba ntandise okwetegeza nti abantu amba na Uganda bali comfortable nnyo mu mbeera mwe bali nti n'ekigobo bagenda nakyo kuba bakikkiriza mutwogerera essaawa zino onakulwa jjo bamba parliament aba opposition naba nopu bavuddeyo okwekalakasa okulaga obutali bumativu era bo bali nnyo mubalira eddala abataabaddemu bizibu byammwe era njagala okubibaza bamba parliament at least mwakoze ekiragibwako timusobola okugenda mulaga ensi nti at least musobola okwekalakasa kye twali tulinda.